bazi bana enaremu bafuse batitizi bagamba unalipo nejo nabafunye baze ku office unalipo tukisha asobola kwambara t-shirt ya enyof notambura mu rugudo esore ya yero notambura mu rugudo nzibana abanupu batukuba ndezo zobo mutitizi nabole ansa emu goli mubuyinza oyaze okukuba nawe mukube ekyo kigwerawo naye kati mwe mutitiira kintu temusobola kwambala e-t-shirt eya yero ono tewali kale ekyasinze okuba nungi nga ya yero teriyo teriyo nineba basuuti lolamala esuuti bwenyumenye eya yero kakati yamba mubeere because uniform eyo yamba is also part of mobilization mwambale zinabawadde eddagala oli wakuba nawe mukoleki mukube ebigwe nebyokubanga bakyala notuuka nti ate ngenempaawe owabaki oli wakukubi owakwambala t-shirt nawe mukube ebikoleki bigwe so tusobole okulabanga ate tuzaawo amaanyi gaffe getwaliwo abaaki aba NRM mukwano gwange omu nkwebaza wagenda n'odduukirira abantu era ebyaliwo byonna tukabira bamnoshede tugozatufa naye ate abantu benarem sirikiriziganya na statementi gyokoze temuprovokinga ntalo toyambala yero oli naprovokinga n'omukuba it is an indiscipline eggwanga uganda yakkiriza okgenda mubibiina byobufuzi it was over 1996 I remember nze nagamba tusigale mu nju abantu ne bagamba buli mbuzi ku nkondo yaayo bagende mu muti kyankosa movement system yali ekola nga n'okulonda abantu balonda abantu abalina obusobozi bwe twagenda mu multi-party dispensation tufuna buli tikan whatever okutukiikirira okututeseza ekintu kutesa kintu kikulu fleya parliament eriko abasajja abagenda ne bavaeyo waggulu n'oluzungu nga ba doctors of philosophy balina expertise ne skills ezizitowa n'oleetayo people abatambula bwebati abatambula bwebati tengerere at the end of the day you lose it all kubanga mwasalawo ebibiina by'obufuzi yambala yellow it's your right let them put on their red it is their right n'abadipi bambale green wabwe it is their right n'abefdc bambale bulu wabwe it is their right abantu tebagala kiki bring your issues banyonyola issues zo genda gye bali mu mbeera yonna bwoba olina sente z'ogaba mu mikolo gaba abatalina mwogere byakkola saagala kusanga bitamisi ng'alwana nefuraga beyalawenarem kijja kunkosa because mukyala musiraamu saagala kusanga mukyala kayaga ng'alwana n'abenarem benyingi bweyogera byonsinza tulina kasajja ketukayanira wesibe wogola bakulabe myula akamwa nange ndeete buli omwakiike munna eggaali tulaba akola ki asinga teekawo embeerayo ntekewo eyange abantu bajja kulondako kyebaagala ate okwagala kuno kukyuka with environment bano baabasinga mu 2021 kanaayise bakoze ebirungi ebisapressing ebirungi gavumenti ye NRM byekoze nti ne mu 2025 bagenda basinga ekizibu kivudde wa lwaki musiba zipu ku mimwa ne mutayogera birungi gavumenti byekoze lwaki mushayinga awe bali ne bayimira mu program gavumenti yamwe zeerese ne bagaziwa ne bazogerera azifu mu waliwo abamyaka ziraalo you have the RDC automatically in favor of your party you have the deputy in favor of your party you have the taking because who are supposed to serve government yamwe abo kawo ne timu ye emyaka etaano balina kuwagira program ya NRM
Kozi eva we mirimu ye yabaza ye manifesto ye tukola kuchisera chino aweba machi mkono nupu ya kiwangula evi nchi ye tutekesa mkola nao mibatesa bali ku NDP through program under the NRM manifesto ina chosezi zesika ya nanabu aweba ambasada wafe mkono municipality batu ya boku implementing a program ya President Museveni mkono municipality. In actual sense, Sengana li Bobby Sengana na bagoba. Because of kufale wakwata constitution, nevala hila, okuteke sa government liye gambi mungola, bateke sa vya NRM. Because sente zeba koze sa, ziba mu government ina wakati. Why you arguing them? Just reason them out. Reason them out. Tulese program ya gulo, haka ya gavande wano, nangamba ya gala gulo ye uniza vye mwamu gambe sile mkoze omwami wa gulo uu okufa mministre ya